Awe waho bweza nyo bweza dala zee mlangiro mchwezi amwishiki sarun na chance wedira ante obukoja na bubu ante ugami wafuno bubaka mwishiki sarun yuwe mnyarwanda redi oriyono rwana no mnyankori ogumeno soboro nyarwanda abo kuba nduru nyarwanda uje vuga nyarwanda kuko nirwo bimirwa ubuntu runyankore ura urenda guteranisha nacyanzi wafuna ububaka nga olaba oli kubuliri nyongo likubuliri amanyi ne gajjani wajja amanya genja uro agakusanyalaza gakusanyalaliza ku mubiri tubwo gakusanyaliriza ako notandika nolajana gakusanyalaza ne galeta ekintu kika ekiddugavu nga tosobola kulaba gwe nibwe gakwata obuula ajana ogambye waliwo sisitawo nyamwiza kati ng'omukaabiro muga nyamwiza taata tubanje okumubika awaja ngu taata natubanze okumubika oruti nyankore okubika ino nyankore ikorita okushweka taata atubanje kumubika ate n'omugambira bwe tuba lwa kumubika tujja kumubikira tanda n'omugamba naye nze ekintu kinzita ekizikiza kinzita noreeba omwiruma kuwagambira omwiruma omwiruma gwiza omwiruma datize enzikiza ono ng'ali wansi alajanira muganda we nyamwiza namugamba nfa ekintu kinyigidde wansi amasanyaze mpulya gampitamu ate ndaba nzikiza yokka era we yayatula enzikiza neyeyongera ku maaso ge naye nga ye muganda we gwakaabira anyamwiza agamba siina kyendaba siina kyendaba kati ono ekintu kyeyongera kumunyiga nga ayina obulumi bungi nnyo akaba n'okukaaba naava onagamba muganda wo n'ogamba muganda wo n'omugamba naye taata tubanye okumubika tugenda kumubikira tanda ate tulina okugenda emubende ate tulina okugenda newa mukasa muganda onagamba tebawayita wa mukasa bayitayo mukasa nombuuza naye maama aliwa maama ye nga simulaba ng'okaaba maama weyavaawo najja maama n'omugamba maama omuzimu omuzimu kakati maama mwe n'agamba mwe temumanyi temulina ebbanja ly'eggaali baba banjugula eggaali n'omugamba kati maama eggaali yeetagisa ki bwe twegattagatta buli muntu n'aleetayo emitwalo nga kkumi tetusobola kugula gaali eyo netusasula ebbanja ly'eggaali endowoozo obubaka bwo Nathan Sharon bwowe bwakomyawo nga muli mu lutalo lwakwegatta kulaba nga musobola okugula eggaali mitwalo kkumi kati obwo bwe bubaka bwe mwishiki Sharon Nathan ekintu kijja nekimwisizaamu amasanyalazi ku buliri nga yeebase n'akaaba nnyo akaaba alajanira muganda we naye nga teye muganda guno byakaaba oli tabirabawo naye nga bwe tubasomesa bulijjo ndowooza era waliyo odiyo gye twakola
ubonero bw'omuntu aliko olubaale, omuntu oyo abeera aliko olubaale abeera atya, omuntu aliko ensonga z'obujjajja obeeramu awo ku mubanno. Gwe obaako ebikuliko ebiyo nga byanjawulo, obaako n'ebikubonyabonya nga byanjawulo. Omwana aliko ensonga zino n'obubaka ne bwobufuna gwabewaka, gwe byofuna bosi byebafuna. Ng'olaba kulaba nga mu famire gwe gwaliko ebizibu, ate nga banno ne bwobagamba tebasobola kuwulira olw'ensonga bo baba balaba bali bulungi. Kati kyekimu kyekyono akaaba naye muganda we Nyamwiza waali, naye nga Nyamwiza tasobola kulaba kiki kikaabya saloni. Ono nebyataka simanya taata atubanja kumubika, tujja kumubikira ttanda, ate tulina okugenda emubindi simanya tugende bukasoli yetabiraba. Kati waliwo tubagamba nti omulubaale lekeraawo okutondowalira abantu, sooka weetondowalire ggwe wekka ne bajjajja aba baakulonda. Olw'ensonga ojja kutondowalira omuntu naye ng'ate naye si yeye. Oyinza ogamba omuntu oba omuntu n'ogamba nti akugambye oyagala akuyambeko n'agasiina ssente, ninga ate ekyo kiri mu bujjajja bwo nga gwe togenda kufunirawo ssente, nga ddala okufuna ssente ogenda kuzifuna nga osoose kwesiba bbiri. Katono oba olaba alaajana bw'atyo naye nga talaba buyambi. Kiki ekyo? Oli muganda we Nyamwiza gwadde olajanira okaaba n'omugamba naye gwe tulaba nzikiza enzikiza entwala, sikyalina kye nsobola kulaba. Nyamwiza ye talaba nzikiza, alaba kitangaala. Ono Kabaka yamubanja, omusajja ataddewo ekizikiza Kabaka bulamu yakubanja. Tokyalina ne maaso gy'olaba n'emabega tolabayo, wabula buli wamu olaba kizikiza. Nyamwiza gw'okaabira ye ali eri ali mu ssanyu. Yakugamba nze nga siina kye ndaba, gwalaba nti mulina okubikka, gwalaba omuzimu nti gubabanja, gwalaba mulina okugenda emubindi okutabaala, buli kimu kiri ku ggwe, gwalaba olutabaalo lw'e Bukasa. Kati situmanyi oba Saloni oli ludda wa. Tulabako namba zeeno Bulaaya era oba kubanga obadde Uganda tubadde tugenda kugambirawo osibe, okitegedde? Kubanga kati waliwo kye tugamba nti okutambula n'omweso gwa jjajja, jjajja omweso gwatambula nagwo ku mutwe, kati gw'omusamo gwakuwadde omweso oguli kiriya first kutuuka mu lubiri, eyo mubende gy'ogenda okutabaalira. Second, va mu lubiri genda kubika Kabaka, vaayo olina olutabaalo lw'e Bukasa. Kati ate bano bebawa obubaka bwe buti, ate omuntu n'ojja omusanga ng'atijjukana asindikira mukwano gwe newatandye tagisiza ssente, n'olaba nga osindikayo ssente, so nga ate owulira jjajja byayogera, jjajja byayogera biwanvu, entabaalo zino zijja kuba nnene, olina obutazanyira mu ssente n'eri abo bakwatirako. Maama wo bwe yazze wakabyo oyita maama wo, maama wo bwe yazze n'omugamba maama omuzimu, omuzimu maama ono akugamba mwine ebbanja ly'eggaali, tomanyi nti baba banja ogula eggaali? Kati lubaale n'owobutonzi kyetubaga nti akolebwa bigambo, akolebwa bamumanyi. Baba banja okugula eggaali, kati weebuuze, oli ogenze ku musawo ne bagamba nti empewo z'ekika kyo zikubanja nti naye ate kano gy'omuwa obubaka omusawo n'omugamba nti ate
jaja yangamye munguri gali kati ni webuze gali chechimu zine nsonga ere gali ayejira wa mu rubalo ngo mwana alike nsonga mwana yetoluwa ke nsonga gugwala bebyo byonna olwensonga oli omwana gw'olajanira ye taliiko maanyi ago gugega gamanyi agakutumira muzimu gukwata ku buliri ne gukulemezaako n'okubinduulu n'okabira ddala amaziga amayitirivu omuzimu gukubanja gukubanya ensonga zaagwo gukubanja kugenda kutabaala oddemu otuukiriza ensonga zaagwo jajjo oba yali musawuzi ogenda okola obusawo jajjo oba yali wambiriira ogende mu maaso bannyoko ogezezaako okwogera nabo nga tebakuliiko bakukuba igino kati ate awo omuntu nga ensonga tozitegedde bulungi n'ogyowala n'ekika kyonna era nga bwe kitakufaako ensonga zino nga bw'ozitambuza obw'omu guli musaalaba guba gugwo tambuza omusaalaba gwo bw'oli gugusa bannyoko nabo baliddayo banone ogwabwe era kati mu nsonga zino gwe jjajja we amaze okulangirira ensonga zino olizisiwukiramu wekka mpozi n'oyo muganda wo alibaawo okukuyambako ekitonotono naye bannyoko babakulagiddewo nga bakubye gino kati bannyoko mwemutwalira n'abantu b'ekika abasinga obungi nti tojja bagamba nsonga zino baziwulire ensonga zino gwe ziyina kunyiganga gwe paka nga gwe otuuse ku ekyo ky'otekeddwa okutuukako paka nga otuuse ku buwanguzi obwo bw'otekeddwa okutuukako kati eggaali mu nsonga zino nkulu nnyo era tulina obubaka bwe tubagamba nti omuntu bw'obanga obufunyi gwekera bukeezi baako byokola omanye nti kakati nze omanye nti kati ekitegeeza obujajja bwantwala obubaka bulinaku nga bwe tubagamba nga okuloota ng'olaba ovuga kagaali olinnya ensozi nga olinnya ensozi obubaka obwo bumulaba obulimu kaseegu bulimu okwegatta simanya nalabye boyfriend wange ex boyfriend oba walabye simanya oli mukazi olaba mukazi munno mwegatta kati obubaka bwe butyo n'obulala obugwa mu kkowe eryo omanyirawo nti ebyange biwanvu mu kko biba tebijja kkomaawo obwo obubaka obulimu okugenda ettanda okubikka nkyokugenda ettanda buli bw'obikka oba otandise ku lugendo oba okoze ekiggula luggi ekiggulira ensonga z'abajjajjaabo ggwe ensonga ezo okusobola okugenda bulungi mu maaso kakati ate abantu abamu ne bajja bakusobera nagate kakati ebintu byonna mbikoze nagenda ettanda ate bagambe wakabaka we wakulu kituufu niwe wakulu naye ate asi wakulu kugamba nti we wasembayo kabaka gw'otandikirako era gw'osembayo naye makulu bw'ogenda ettanda tuba tugenze okugulawo okusaba okututeera okutandaaza ensonga z'abajjajjaffe mu bulambulukufu kati entabaalo ezo zonna zonna oziwulira olutalo olubabangibwa olw'okugula akagaali kwe kuzzaawo ensonga za musajja mukulu muwanga eggaali entambula ya jjajjaffe muwanga alundaaganya eyo emaanyi ga kifuba mu bidduka byonna amayembe gatambulira ku piki olubaale ye abeera mu loodi atambulira mumotoka zino entemu ziveeyiti naye kakati ye jjajja muwanga
yasalawo munnange mu ntambula zonna yabeera kulundaganya era buli bwolootanga kagaali omanya mubakubanja ne jjajjaffe muwanga mwali kakati gwe Salon mama n'abagamba gwe tomanyi nti oli mu kukaaba muzimu muzimu ne tumanyi nti baba banje eggaali eggaali kwe kuzzaawo ensonga za jjajja omuzimu guno gwakola ne gutuukiriza era omuzimu guno gwakola ensonga z'owabwa muwanga era omuzimu ogwo gutudde mu bwannabawanga kakati gwe gukubonyaabonye kigukubonyaabonyesesa kusituka gwe oddemu okole ensonga z'abajjajja bo mu bulambulukufu oddemu ozzeewo ensonga z'omuzimu ziddemu zitojjere kyokka bw'ozzaawo ensonga z'omuzimu olwo kabaka aba akomyewo kuba omuzimu ogwo gwe muzimu omukulu ogukubanja ogwatuukiriza ensonga tanda kutandaza ensonga z'abajjajja ziddemu zitojjere okitegedde n'ogamba naye kakati nga tuli bangi bwe twesonda emitwalo 10-10 ate tusobola kusasula bbanji eryo emitwalo 10-10 kwe kuddamu okumakuma ensonga z'abajjajjaabo kati zaasaasaana amaanyi g'abaddukako amaanyi gaddayo mu nsozi kyekikuloteesa ebifo ebyo Salon sente ndoza neje wayonona nga tonategeera lubaali kati we bituuse kusala kati kusala kubanga olina kakasa nga sente weeri bulungi okusobola okutwala ensonga zino mu maaso kale n'obubaka bwe butyo bwe buli jjajja wakubanja kutabaala omuzimu gukubanja kuddamu kuzzaawo ensonga zaagwo oli mukyala munyarwanda kitegedde weewaawo bweza nnyo bweza ddala obusingye nze kulangira omucyezi.